Aya wachake. Ah kakalam ngai na sepeli vraiment kumona musala na bino vraiment esimbami malamu vraiment wana ezali ko sepela katunyoso yawo. Confiance. Kakalaamu ndozo chiuli leche chigambo. Bache okede murulimi. Weno. Kakalaamu. Kakalaamu. Talk it again. Malamu penza. Kakalaamu melamu pa. Penza. Malamu, malamu penza. Kakalaamu melamu penza. Malamu penza. Malamu penza. Kakalaamu. Kakalaamu. Kakalaamu de ansa. Asali musala malamu penza. Kakalaamu asali musala malamu penza. Penza. Means Kakalaamu has made a very good job. Kakalaamu is made a good job. In Lingala. Kakalaamu melamu asali malamu asali musala malamu penza. Penza. Kakalaamu we wala nyo mulimu boko se muna oliwa ama nyo. Kakalaamu SB4. Melam Linda penza. Melamu penza. SB4. Liboso ya batu nyoso. SB4. Melam. Malam. Asali malamu. Asala malamu penza. Asala malamu penza. Malamu penza. It is enough. Tuliko ngo. Muze. Muze. Kaji watu ni haya. Kakalaamu wafoyo. Kakalaamu. To sepeli Linda wafoyo. Kakalaamu to sepeli musala na yo teach peri wafoyo teach peri to sepeli musala na yo mitimu ni Kalipiro companies ozali ko sala Kalipiro companies Kalipiro company ah eh na damu de nondo atoro was mesala pesala musala malamu penza. Kakalaamu the answer melamu pesala omusajja Kalipiro omusajja agambye Kakalaamu tusimanye emirimo gyokoledde Kalipiro companies kya agambye Kakalaamu melamu asali masala melamu pesa tukoma Yebara ati mungwato bibambita Kalipiro mumpembe the devil under timuda mukunsevinga milambo ma kati echo we nabagambi echo bangambi echo tosobola chikola bibangambi nimba gamba nchisobola ni bangamba tosobola chikola nimbalaga ka video ngakute gumba lyo mu kalili mu case omusajja yatide ne ikanga mu bwati nangamba muntu kyono gwendi naye muluswahili alo nini ni mugamba ate wagambye si sobola siniwezi sasa hii nini hii nini onesema ati siniwezi sasa hii nini mugamba kati ate yangabye ke kintu nyino kukwata akatabu nkwate kifanani ekyo mbiteke ku page nkwate bifanani byebijja mbiteke ku page kulikija kina bei yacho ne kintu nkiteke ku page yacho ate kintu kyo kya bei nyo kyokuzikula kya bei nyo wabwe ono gwa bana na yao bana satia milioni makumi yago sengulo mungu makumi yago era wenzi kule abafu bange ngaba biri oba basatu odamu kunda nganira muserena nenga webuze omusajja akola mulimu ki mbali ali mukutulugunya ebitundu byabafu. Kale oli kumukutu gwa Uganda byogere yonajyo sinzira okuba tengo otulaba nkubirize subscribing sharing commenting asa kono kunyisa mukutu gwa Uganda byogere tugamba tuna emo buli mbeera yekola analysis gatira kunsonga kubumulira nsonga sakono kuwa emboze sali za bulijjo. Happy New Year mwina mwinaje msinzire kupata mtula wa na Uganda byogere yalo beba za mwina batamde nange omwaka 2022 mugumu gwe gumu ku mwaka ndoza gwe nakola breakthrough through the internet oba ku YouTube okusola kubate nga abasinga mundaba na yenzi kiriza anti no mwaka ogwo tugukoleddemu ekyama anyira tugukoleddemu omugatta bantu sala bikabubina mwenzikiriza era sava saa saba timaya
Basubiza no mwaka 2022 gubere gwa mirembe era gusoro kubatenga gubagattako ku bulichimu kye nakolanga okubavumbulira stories zenjawulo okubaletera stories zibagasa okubaletera ebyo bina abagattako kye kigenda kubira omulamu omukulu mwaka 2022 so no lwensonge eyo abaddala bo bulabi ngolabira mukamuli onkola bubi nnyo nsabo subscribing wegatte ku family ya Uganda Byogere. Tuhitinge emitwalo 10 omwaka guno tulabeko coach twita kwa awadi nange njirabeko ngabwe fana nanga bandanga bajifunyeeko basanyufu nalaba ku da final channel nga musanyufu nabalala bakavitoni nga bale basanyufu nyo so na guno omwaka nange njagalukira kwa awadi tuli wamu ne club 791 esangibwa busika ya msajja DJ Kezon alisaidize yuka ya college chintu chicha amanyi nyo ibikuji ko biweddeko ne patege na sigalange gena maso ya ku club 719 chitegeza nto ina kubatenga we sigaza mabega solo kwate ogene busika ao no lumba club 791 no so kwate ngo digide vulu binatero okudda anga biddamu tubala week singa 3 babiri masa ao so kwate bobobali no lwe nsonge ye chifo chino kwate ngo digida security a parking space na ulichimu club 791 je kugamba msaja ange DJ Delta King official muyimbi kayimba ke bakaita service atagobwagizi bwamwe Nsabo ogendo msisinkane. Munonyeko ku YouTube, Spotify, MP3 jajja, Facebook so kwatenge kintu kitambula bulungi nnyo. Embere so kwatenge etambu ya dalabu nyinga bwino kwatenge etambula. Nze kakalaamu de answer. Atha ali ku kamera. Nina Kalipiro man. Happy New Year sebo mukama. Happy New Year tu. Obulamu. Obulamu bwe yagala. Simayi na kumanya. Wawe nso otandika. Nawe ogedde ku kigambo awadi nange njafuna ko ku awadi okuzikula abaffu n'okuzika abaffu n'okola ebijja by'abaffu. Njagala nange awadi. Ate nze n'agamba kinze sina awadi n'ajensa okunoonya. Jasa awadi ya kusengula abaffu n'obba kolera ebijja. Ayagala ni abaddi ku. President w'eggwanga. Kubanga bayinza okuba abayiri eyo gye basimira amafuta nga wali abafu beetaaga okusengula nga nze omumpe mbalina okubajjawo Kalipiro nkwebagala nnyo muganda wange nange nsanyusa okuddamu omwaka guno omwaka oguwedde we nasooka okusisinkana SBF yakumpa era ne tutandika otambula fenna naye buli we nkugamba buli we mbeera naawe nkugamba ekintu kyene nkugamba nti kubantu bena ala yeka bali rio yegwe kitofu oyina omutima ogusiima oyina omutima ogutalimba limba okola n'amaanyi go gonna nga bayina okubate nga okola era nze omuntu wa kontaktinga na nsemberya mu inbox yange mugamba nga yagala Kalipiro manya nti gwe nkuwadde mukozi era mujja kukolera ddala bulungi omwaka guno njagala tuba tutambula fenna enamba abantu bankubira kubira nnyo nga tunabagenda ku kintu kirala kyonna kyonna so kuba we namba yo eya business enamba yange eri 0700 335 0700 335 95 enamba njikwate wano obo gikuba saa 9 gwakiro mba mbeerawo nga njikuteera eri ku WhatsApp buli kimu oba onfuna sebo kulika yettanda Itanda na vayo, okuvayo inavyo itanda, ndambu de. Nkugambe kati wenjogeri la kati ndesawa zinu wenjogeri lila ngeenda kudamu kutambula. Sitambu lila mu Uganda kati. Vao. Kati nkole la bweru. Nkole la bweru. Mwani nyanyanyi? Echisoke la dalansoka kweba za SB4. Mukama Katonda olwawo okugaba bintu bye tukusaba yes na ere rero nkusaba SB4 mu ekintu kyayagala mu bwangu ddala amina nzira mukusaba Mukama Katonda olwawo okugaba bakusaba tukusaba n'olwawo naye mbadde nkusaba kintu kye nkusaba olunaku lwa leero musajja okimumpeere mu bwangu ddala bw'aba alina kintu kyayagala mweno wiiki kimuwe nawe kakalaamu nsaba Mukama Katonda akuwe akuddizeewo amina mwena ababadde nange mwena abambeereddewo guno omwaka oguwedde nsaba Mukama Katonda abawe kye mwagala kye musingira ddala okwagala kubanga obulamu bwange bukyuse amina ntambula kati sawa zino era nva kwogera na ambasada wa Congo gye nva wonkubiridde era nakomyewo jjo kuva Congo ngenda kuddayo ku Friday bwe nvayo Friday wiiki ejja nyina omulimu omulala gwe nasayini nze guli Tanzania era nagwo ngenda agenda ngukole nebaza Mukama Katonda kyovola Mukama Katonda mugamba abasajja bwe bawe ekigambo Mukama Katonda emirundi ng'esatu
Buli jasi kyogera. Hey. Na kintu kino madde nsaba. Hey. SB4 wabanga atulaba mukama Katonda mwe kintu kyasinga okwagala kubanga yakyusiza obulamu bwange. Era nkyali nammwe. Era yes. Nina mmwe sina kibi kyengenda okola sina muntu gwengenda okwogera ekibi kubanga kintu kintu kitwogera kiri ku kamera. Yes, yes. Era kijja sigalawo sijja kwogerera bubi omuntu. Mm. Ne just ndi bwe mbambuzeemu nyize okubanga eno SB4 nga mbuzeemu nga sibaddeewo. Naku zisikyabeerawo nnyo ekiri awo. Yakati emirimu na jijanga jina appointment. Era appointment ujiwa jize, nga njiteka kalenda, kalenda yangi njiteka kwa peni, manyati unda kwa weruti. Wafinye kalenda, nendari. Hey! Allah. Era buli kimungu gaya mkama katona inengeri jako la mwe vintu vye chesitegea na kutegea. Wow. Na yeka tichemanyi, buli kimungu chigenda tambula, bulu njinga buli chitambudo mwako guwe dene guno mwako era chigenda tambuli dadala, tukolewi ndevi singa kwa wano. Evi singa kwa kumwako guwe de. Era mkama katonda musabi dadala, ekintu kino ekintu nkiddamu metanikira bongo jali nkiddamu metanikira bongo mumanyi waliwo mchala mumanyi waliwo mchala bamitana nyange I think it was a nanyang something bo yomwala ya singo okusupportinga YouTube channel ze Uganda buli YouTube channel abeerako thank you wamaliza kwebaza gwa kutade upload then nalioka yebaza metanikira bongo metanikira bongo kutumide ka emachi indi metanikira bongo yomusajja kuva buto twabona abona nga tukyali mukyale ye waffe eyo yali akya kale sigamba ntino ya very waffe naye yali muyimbi biseera ebyo yayimbako ne bafana edda kati we twatandikire ye waffe eyo nga muleta musho kirangirangi eki kigambo kya birangirangi luza kijja kuwoyo owaye sijja bigoberera nnyo kubanga medanikira muntu wadda nnyo wa ati medanikira bongo ati vile jali yao machi ndiye ichambuke wala gadi ya wansabu omwagadde akola buli kimu kyonna akola ati zonna era naye nsoka mwebaza kubanga yantusa ku SB4 lwatu kawa SB4 aona ngamba kati nkutadde oli nkoko kati weta kulira tandikirawo so ne tubeeranga tukwatagana ba SB4 wa SB4 ate tulinawe kugamba tujagenda nga egwanga nga tulikolera binungi byerere ne tugenda kola bibi yes yes kulika ye Congo saba tunimiza olugendo lwe Congo wali nye kunyonyi Congo eh Congo nga sina bagenda Congo nasoka ningenda ku boda ye Ghana uli wanda vida ne waliyo manyinti ngenza America anti wagambo ngenza America waliwe ekitali kitufu ningamba kajitwali omanyika ndio mtu wo mugamba gana aba manyinti no bo genze mbafere okitegedde soka dikyali awe no kwata katambi ngoli mu wali gana kati oluveyo kwe kudda Congo era nakomye we kiro bana Uganda bakuwe emirimu mwogera lulimi kikwanze okwogera buna okubena tali kokogera nawe byensoma yo sibitegira kati mwogera lulimi ki ne bachi naba bakuwe emirimu bana abamu luzungu si bana Uganda ofuto luzungu si bana Uganda oluzungu ne ndimi zaabo mweruli ndimi za mwezili ngambo luzungu lo mweruli atenga ruachi nedi gundi Congo bakozisa luswahili no ru french bolu ino luswahili ne namba yange ya Congo ngenda gisoma mu ru french tutseka tujisome namba yange ya Congo eri tarimu isaru ubamu ijja kusau itamu isi ijamu iti usa ona jemu namba yange ya Congo ya Kalipiro guno mwaka teri agenda kukwata mu nedda nze wendi wo mpitirawo naona mbeerawo kakati egana alio genze kukola naona li ngenze kukola emirimu gyange era kuzikula yali alemedde yewe gana nali ngenze kukola ekijja nali ngenze kukola ekijja olaba asalwayo olaba abantu beeyo tebamanyi bino ebintu bye tukola bino kati bwe babiraba ku mukutu ng'alaba kintu kya njawulo nnyo kati ye mpaka anoonyereza mpaka akufunya atya ate nze ogenda Congo natambulidde ku mundu bantwalidde ku mundu babadde basirikale babadde bana emmotoka zaabadde ttaano ezibadde zintambulirako jukira eri Congo ewali ebintu byokulwana olutalo gye luli ya ate omuntu gwe twagenza okukolera abo omuntu gwe tugenza okukola bamuyita Geno Mulamba Geno yakujja wano ne wenjogerera ngenda kuddayo Congo ku Friday nzirayo Congo kati Congo ate nawambye
Vao. Na wambie nkugambie Kongo na wambie. Irabu ulaba anga siri kumukutu ngu wamanya siri uo. Ndi Kongo. Sako kwa tumimize nao. Watuse Kongo. Natuse Kongo. Walinyena nyonyi. Nyonyi. Ateka teo inzo tambule gundi Kongo. Tofu ka umo toka? Na yego manyo ulugendo Kongo mara wiki sibidi. Hey. Hey. Ngovuga? Hey. Echivuga jiwa ita bunia. Jiwa badde? Hey, jina badde. Ovuga wiki ezi. Kati wiki bidi ngangenda kola mulimugumu. Ngeni wali ye Uganda wali ya wanetaza. Hili riba antademo sendi. Nibante kamu ulichimu ni babi kubi. Babi dukanyiza maangu ndoza vya maze na kuunga satu. Na kuunga satu letu chikole dao. Kubanga waso kanibamba programu ye yunga tugenda mu Christmas. Nimba gamba tugenda kusimbula Friday. Nga Saturday ye Christmas. Kati ku Friday we mama lokumpa sente zange. Bamba zali milioni mwenda. Eh, kati wampa sente zange. Nasula nga ngenze mchalo. Wasoka edu mguni. Nasoka ni... Nde wajie wa mami. Nasoka ni ngenda kwa mchalo. Kwa ulu naku ku Friday. Nga wazi impadi. Nkeira ni nko maulu naku ngaru wa Christmas. Kati kuna kuruwa Christmas hao, ni ngamba wanabandu. Atenga nalina wagamba ku Friday, tukendo kula chi? Ugenda. Nimba kula yale siti zaabwe. Nze nisigala mubi yange, ni ngenda mubi lala. So kati ate erije tuja matirio. Oi agenda okole iri. Matirio lia ino kumala wiki, emune na kusatu. Okuntu ukako. Na wano wade batalazo? Sita lazo. Ya wali agani? Oli granite. Granite ya atiati. Granite oli ba musala busazi granite oli aba waba China. Eh. Hey. Eh waba China waba Indi. Ava India. Yabalima. Eh. Hey. Nganza ino chikola. Zinagera kumachani neita mumpembe era nawe kenyino bo kiraba bulabi. Hey. Kati saa wazi ndi kwegama nange nebaliza daladala mwenna mwenna wada wambirede. Kumbanga katisawa zinu ndanzo kutambula newe siva desisubi la ndinu nsobolo kolera. Nzi na limi, chiloto jange na lima nyente nungenda kuamba wanukampala. Omonyolavudere agenda fuga wanukampala. Nea tesawa zinu katiate ulira katijenta andise. Bulichimu chiba chitambula, chiba chikichekola chokwa. Kumbanju kila mbulichimu chengkola nchikolera mazima. Kati uo kolera mazima, ila nebali wengine wa wano kuno uja. Yako galubini, nitu wa kolera mgalubini. Sajia niwagati. Arubi na ando musana. Ya, tepuali musana. Sajia. Ila nani nchila chengendo kubuza. Kukatambi ketulina walia ilike wansi nidikideko. Ngolimu msozize Kongo. Ilo luwale we Uganda yali asiga deno. Nga saka labi. Econgo, Econgo. Akatamba la saka labi. No. Econgo wali ya mateka na linka ina mubaga. Kwa luwe visera venatuki langamu. Nga nyino kateka ko. Econgo wali ya baina mateka gawe sigega na gali Uganda. Kati wogenda ye woto wanga mutabuliki. Ate ili kupira watabuliki. Sicha angu nyo kufuna mutabuliki. Kati baba ino kweke ngira gobato limu na Mukongo. Jukira wa Kongo. Mulimu abadu gavu mulimu beru. No watambula mwoli ya wama nyoli Mukongo. Nenga tuli Mukongo. Wabana takupuziza gundi mpapulazo. Nye kati wogenda ngotadeko vino baba wanja ulo nyo kubo. Kati baba ino kweke ngira. So kati nage na wadengi na chisera chenino kati ilako. Chisera chesino kati ilako. Onsindikira n'omuyimbi mimbi choyo omuyimbi oyo era gwengendo okola ko bamwita General Defao yafwa Cameroon ni bamuleta ni bamuzika mu lusozi era sawa zimiji wenjogera ku Friday ye program eriwo bagala mukola ko era yo no one Luleno Mwogela na lugundi Luleno matumuno jeno difao Chifane chivaga loteke Yono Chengendo teka ko Yazali wanga kunga asatu murumu Mwaka gwarukumi muru enda Tatano munana Mwezi tibagumanyi Mwezi tibagumanyi Mwezi tibagumanyi ne yavi nsindi kiti Yava dolu zungu katarumanyi Katijenzemo kumubuza Ndeni nafuanga bili umu sanvu Bili Yakafa Nafira kumusamu mwebili. Ndoza. Mweji tukati ya simanyi. Na umulala yonu Mukongo. Mama, ngoba lina. Bonaba Kongo wanu. Miwarorulimi umanyodu somaruru. French. Yena wania wandika binu? Ila vengine wabi wandika. Se message zikeenda kugundi za hawe. Zikeenda kulika pleti. Siku lina konoma mula. So November Denver kula. Jenero mulamba. General Media. Ay.
Ah, wakati ugenzi. Ah, si genze ntino mbabuze ko wendi. Na yekwe gama ntino bana Uganda muongere kumpe mirimu. Kubanga mba mumpade mirimu. Mba mumpade chakulia, familia yange mba mjiwade chakulia. Ate mba ngeenda kukulia no mutima gumu. Omulimu gubo gubate gujiride. Nanti katugena kuwandisa abakozi abalala. Abakozi benyina bamala. Aina ono kukwaka jenu ndaba mukozi. Mukozi ye, akole radala. Mm. Ato ye taina mukutia, iragwe tuwa wadena ye Kongo. Na muulide mu background. Tuwa wadena ye Kongo. Mm. Kongo ni bantu wala, ni bantu gira muziri moto gaze sima nyi, ntino vana linso kolo ziri nyako, ziri njirova za ambani. Mbeera ya badeti ya, watu useyo. Mbeera, si. Tuwa wadeyo vye unyisa mizimu. Vye unyisa, tibi wadeyo vye amanyo. Kubanga vaina ichibira, chiba wadeba gala kumpi samu, nimba gana. Wali ekibira. Wali ekibira kibabadde baagala okunvugamu kuntambuza. Nimbagana ngenda kudda. Kati waliwo akasozi ketwalinya awo wenyininyini we baziyise oyo omukulu. Waliwo akasozi ako. Bw'oba olinnya yo, buli w'olinnya bw'oti. Oba olinnya ng'alinnye ku ngalabi. Ngazeekuba? Ngazeekuba. Naye olwo olusozi bagambye lwa byafaayo. Naye olwo olusozi tolina kunywerayo amazzi. Bwe baŋŋambye. Bali kunyanyadde bera batero kugamba ni bangamba olusozi mba mwambuka etonywera ya amazi tonywa kintu kyonna okulyolya ne etonywera ya amazi tonywa mwenge tonywa ki kintu kyonna kya kugwa abantu beri obalaba abantu beri baina sente naye tebazimba amayumba tebagalina aizo kubanga alyango aina sente mpitirivu nenga kayumba kazimbye mu basulomo bantu bona abasulomo naye abasinga abanene abo bazimba ku nsozi jukira Kongo wali nsozi mpitirivu kati abagaga be bazimba mu nsozi ate eribo otuka eri simu ya Uganda batekola oba oli ku Vodafone kati Vodafone jobeera keri ate bobeera ngu oli ku lusozi oba osika network ya Uganda oba osobola ogisika kati obuzibu obwabadde ojasolo olusozi olu naye ekyo ekibira kye baŋŋambye we mango ma era balina okuntwala okimanyi ndi neri bantwala ng'omukungu vaawo eri bantwala ng'omukungu naye gwe omanyi okutambulirako abasirikale nga mukaaga ng'emmotoka zikutambulirako ziri motoka nga nnya zonna zi Range Rover Sport Range Rover zino zitwa Saka kusindikida ka video Range Rover olaba kanga oli ku lusozi ne no oli omu kati waliwo Range Rover olaba eno ngaje baje baleta ndi eno simanya UBJ Uganda Bobby Wine jali ya Bobby Wine kati yeye nyine je babade bandambuliza nga bandambuliza omungo mukungu jukira mungenda kolera jeno eri waka wali abasirikale bakuuma yo boli ane ayembere yeri bobado sobola ofira yo iri bafumba amato gudi gonja gwe bafumba simatoke gonja wona Kongo yonna amatoke bagafumba nga malambirira enyama te bafumba nyama bakola batya basi kansike ne bagirekawo nolya emmere ya amatoke bagafumba nga malamba ate amatoke ago bamaloga fumba ne basoka ne baganingako ku musana egavaamu tulio tuzi Noria, yemere liyo. Adabe eri, ba reverandi, ba bisopu, ba chi, mchachi ya we munda, banyo eramu mwenge. Nye wasabi na kuwa tusei? Ate tuwaso kagenda kuchachi, kuja ye moto ka Range Rover. Nitugenda kuchachi. Walio zijinisi. Walio simanya wenge wabuida simanya wabu bisopu. Awa baba walese. Bona abali muchachi. Ijuki ramu yabade gundi. Yabade Sunday. Kuya Christmas. Sunday. Yesterday. Yabade Sunday. Tuwageze muchachi. Wajuki ramu oli aino kusoko yalire gundi bisopu. Kati bisopu aino genda ate aino genda no mwenge muchachi. Bwaba abulire nenjiri abantunga batu demu chifoja kunywa oba tuzi. Wala jigwanywa. Abantu beri tibalike bo bantu gaba ndi nsi ya weteri ike byo ndi nade simanye ndi murokole simanye no kwekwekereza nga anywa biki ebyo tibiri yo muchachi mwenyini makati bo wali abatunda ngabo gaba ndi eno Uganda tuina ya abatunda amazi mu boxi eri ate wali abatunda omwenge ku chachi
kechiriyo boti bali ike byo simanya biki yeo rulingala otekwa kubanga rulina muko katono tono kubanga buli ajjo kubuza agenda kubuza mu rulingala oyino muddamu bwakubuza bonzungo oyino muddamu bobato muzeemu asoka nakwekengeramu second kati embeera kwegamba embeera ebadde Kongo tebadde mbi entambulidde bulungi mpozi kati wano wemanzira yo wano simanyi wako ukuda ye wano we mbele newe ya teni zendaba wano mkuda ye wano nene msajawa yali nyenyonyi hii no, baba kule de passport yeah? Batu kule de, baba kule de passport za baba deba vidi nange kenyini ya unze yange ulijona linjirina ni wajiba kule dani tugenda tu hata ambula pulunji nyo msajawa kata ya kudama sindi ali ya kudama kaya ya kudama sindi Ola meta la yawamu tikuwamu tigula na uliranga tayo ya kudaka masini. Olo kati ngata nseli nyakanyi. Esanyu liye mpulira mulie ribu endawa ya denga abantu nga bakomentinga ku page yoku. Nga basima. Ya basima by the way. Kalipiro nga badabuze. Yes. Kalipiro damu mutukomezeo. Ekitufu kiri nti. There is walo gai wange ya lino na pinaguni mulamba wa PA wa pasta bugeme. Ya ngamba Kalipiro wachito muwanga buli wiki na jia waki. Ne wata inabia watugama tuatule mtuza. Ekitufu kiri nti. Bandu mwa bampa amanya agokola. Mwa bampa amanya agokola. Sikola kintu kimu kyoko naye abantu abamu kimanyi ntino bambalira mu kuziikula abafu okuziikula abafu okwo kankitangazeemu nziikula abafu singa oli abaagambye ntino kumusengulira omufu sigwe mulimu gwa ndino guli permanent omukulu nnyo timuntu nuuliza nnyo kwete kintu nti ade ndino omuziikuzi w'abafu kimanyi otambule ne bagamba omuziikuzi w'abafu gwe w'emirambo lwaki mba mumpita w'emirambo nga ndi musajja mukulu siri musajja temumpita mirambo wali aba kati nagenda okulaba nga waliwo yansindikirako wano message ku WhatsApp ngaakubye ne screen shot nali nayerabira bitu bitwayogera naye nakuba screen shot nagenda okula erinnya lyasevinzeko mirambo mani lwaki mumpita mirambo mani naye mukyuseemu Baganda bange abali eyo namwe embeera ye sente munyimanyi era sente kuzinoonya si kyangu sente si nyangu nesigamba ndinokere ku majomuntuolima ekituvujiridi ogaya n'odunuya omuntu naga mirambo mmaani wasirika kati bwe mbanga ndyawo nga nyina omukyala gwe mbadde nkwana nga mulina mu motoka mabega ate ng'ompita mirambo mmaani kati omukyala abadde agenza okunkyawa ekirungi sinabamufuna tugenda funayo omuntu guno omwaka basende zeze zibadde tunoonya tuzikuna guno omwaka tugenda mufuna ate omuntu gwe njagala ng'ali mu nsi zeeyo mu America. America, Sweden, simwagala ko sente. Mwizo gamba nti mwagala ko sente. Njagala muntu weyo amanyi nti nono muntu. Ojukira muntu nti bobanga oli muvubuka nga wekolera sente zo ng'oli musajja mukozi. Era wali abakyala abasingira ddala kati benjogerako aba bali si bawala bato. Bali baba bategeera. Nti omuntu ono musajja mukozi. Siri ntino bano bavuka bakera ku macha n'okuba masumati n'obeera n'osabiriza sente ndi lw'okuba nti ino omukyala ali ebweru ali kukyeyo musabe sente naye omuntu ali eri gwe njogerako aluddeyo ategeere omuntu omukozi era nange aba agenda agamba nti nwawo omusajja ono engeri gy'ali mukozi era nange kenyini aba asobola okumanya nti yekolera sente ze tali tajja kunsaba ki tajja kunze nze siriwo okusaba sente era size kunoonya wano jasi njogeddeko bwogezi njogeddeko bwogezi guno omwaka tomanya mukama katonda ayinza omuleeta kubanga omwaka tukyayinayo omwaka muwanvu era tulina bingi bye tulina okukola buli lunaku tuba tukyusaamu ne tubaleetera ekipya kye tuba tutambuliddeko era ngenda kuddeko ngo bwe nvayo nzire Tanzania bwe nvayo naye byonna byonna ebitambuza era amaanyi gammwe maanyi g'abantu kubanga omuntu akomentinga bubi Tanzania nayo ogenda kuzogera kuziba era nawo ngenda kola sigenda kuzika ngenda kola ekijja nkugambye kati ebitundu byeyo bino ebintu bye tukola bino bitalaze okusiba kimanyi tairo zide babimanyi kati eribwo okolerako muntu omu bwati jukira wabawa abantu banja baba inako zi connection kati ate connection zenfunye Kongo kati mpitirivu zenfunye kati mpitirivu kati eri balabira ddala tino kintu kipya nnyo ate wawe zende zoba sababu bazira banga sente entono wabwe sente entono nnyo obwo omusabanga miliyoni nga bbiri abaalabanga amusabyenga emitwalo nga asatu asatu bwezityo
soka di wabanga akoze processes zonna zonna agenda kwesanga ntini kintu kyomukole da debo omukolere ekintu okola ekintu jukira jobo ogenze okola ekintu kyanja ulo nnyo ade CNC jolimu kati bobo okoze ekintu kyanja ulo nenja bajja kuiro jja kwesanga ade bajja kumpa gundi connection ntini no kubera daleri nga waliyo omukulu ayino kuntu alambere daleri nkole dala sente nyingi kati ade wemba ngenze eri nyino kole ekintu nga kirungi ira neno nkola kintu kirungi wale olide ko complain iyo nayo nange gama ndino ngoze kintu kibi sikola kintu kibi era nkola buli kintu kyange ngama yente no najja kola najja kola kwebezawo kulabira family yange ne mama wange yetaga kusabirwa ine kintu kimunywa mu musayi yetaga kusabirwa ira yetaga kuterera alabe mutabaniwe biki byakola kubanga mu family ya fefe tuli basajja tuli bantu bavu nyunyunyunyunyu baganda bange bonna bali e mukyalo banywa buwalagi ne kalisaa zenze mbafuga era ne bunyolo kati nobogenda ye waffe bagamba nti oyo musajja muveeko oyo musajja byatuyambe wano bingi baba bafiiriddwa ne bankubira mbateerayo nteekayo mutima gwa nsobola okuzaawo erinnya lyange eryali ebbi bajjukira mu oli e mukyalo bakuyita munti oyo mwana wa gundi mubbi wako biki biki ebyo baali babitubalamu ne bino bistori byewalimu mu kusooka bino ebyo byetwakolako wano bina byonna naye baali bakuyita babairukitegeera kati ate nange okuleeta abo abaana okuva eri mukyalo okubaleeta wano okola nange nawo bennyini baddayo ne banyumya kuba nawo bennyini baali bawulira ebigambo ebyo Kalipiro nalinywera bidde okugamba ino omuvubuka nali njogera naye jjuza awo yampeeza message n'agamba story gye twakola ku radio naw ya Illuminati yamukyusa obulamu yangamba yali agenda week ejja nawulirizayo story ne changing his life entire life yonna yakingamba last time by the way ningamba ye nga nali sinaga nakyusa obulamu nali ngenda kugwa mu kintu kyenali simanyi president awadi yanga agitegeke kubanga nkyusa omuntu nkyusa obulamu bw'abantu kulikayo nkyusa ate nzira mu kusomesa abantu ate bwe mba nsomesa ntambula nze wali onkubiddeko awo nenkugamba nti nundi waka buli time mbeera ntambula era navuddeyo kati era wendi nenkya wendi abatulaba era woba ogenda bateerayo olunaku lwenkya tugenda kubeera ku TV ki Sanyuka TV kumacha sawa bili kumacha baga mpaka sawa nya ere byonna byonna bitibwa myebaza Uganda Byogere Uganda Byogere era yetaddemu connection ezo nazo nekitegeeza nti nabantu mwe munjagala bulijjo nali nefiirizo bantu mwe munjagala akakati akagamba ako ku savinga muke kayizo kuluma kukana yenga bakwangalira yo bulamu banaye bobo savinga namba yange tonda muku savinga mirambo mani okimanyi nti okimanyi ndi bwe twakola story ya Radio Simba nali ntambula nga mpita wano mu kisenyi musajja n'alaba mmotoka najja nga nyimiza ng'amanyi oba mmotoka erina kyebadde mabega n'anyimiriza n'aŋŋamba Kalipiro gyebali nimugamba kaali n'aŋŋaa naye egwe Kalipiro nimugamba nti yenze n'agamba olimba oli musajja munene musajja oli eddoboozi lye tulimanyi nimugamba yi ate kati naawe kenyini owankubirira awo esimu yali nali ngikonektinze bluetooth kuki ku mmotoka kati owankubira ate n'oyogera erinnya Kalipiro omusajja n'akiriza n'aŋŋamba genda wali ku mafuta nandeera amafuta ga 12 nanga agenda onywa amafuta twali ku mafuta kushera awe nyininyini awo wansi awo mu kisenyi nanga agenda wali bakutereka amafuta nandeera amafuta ga 12 nali nzira wange ewaka Entebbe Road nandeera amafuta ga 12 n'aŋŋamba weebale nnyo nsiima nnyo by'okola nsiima nnyo era njagala nnyo puroguraamu zo nzaagala nnyo kubanga otu otukyusizza era otuyambye otukoledde ebintu bingi era bintu by'okola genda maaso nabikola mukama Katonda akwongeremu era akuwa obuwangaazi ate ng'ovudde ku oyo nali ndi kubatabata nali ngenze kubatabata naye nyina gundi gye ngenze okugula awo TV stand gye nali ngenze okugula nensangawo omukyala mu dduka eri nyininyini omukyala TV stand yampa yabwerere aga Katonda muguru juzaawo wali wakavaayo ewange juzaawo naŋŋamba banaye bw'abanga yegwe Kalipiro nemugamba yenze yagenda okutunuulira akagoye kali ku mutwe n'atunuulira ne ku mmotoka n'atunuula ne ku ssimu ye n'agamba nkakuwadde
Nemu na enafe utubuza angako, ujangako na utubuza angako. Wana eneba za bantu mwena mwena watademu amanyo kunja gara. Irambeba za unakuruwa leru akueba za nduza kubanga bintu bingi. Mwaka tukuta andi siwa kaguta andika. Bintu bingi bie nyino kubanyumiza. Bingi nyo. Nangeta andise mbeba za. Irambeba liza dala kubanga. Iro gudako. Ogenda kudda ogenda kudda mube naba mvude Congo nyina wetu agenda okola emasaka emasaka wali aba sezikati bavude eri kati bali awo mukadde bamulya misana tuka magomba ne bagaleta mukagwene bagateeka eyo saka akyogera ko sawa zino lunaku lwale guno mwaka mpya twaga tutandike nokubera likiriza sagala mwera likirije kiricho kigenda kujja kove Congo. Vude Congo. Tugende tukomeo. Ngenda kuda eranzi leyo. Ogende Tanzania. Simanyi. Hey, ngenda Tanzania. Ne Tanzania wiki ejja. Kubange galima eri matidio matidio bangambye wiki ejja ndozanga ku lokusatu. Bagenda okubanga babintu sako. Ne aba bituusiza wanu mu Uganda era waluwo mchala gwe wampako. Kumukolerako bayali mu nsiki. Ogenda kuwa. Vako waluo lio mulana, ye waluo mchalo mulada. Yangama munange kakalaamu oyo mkwano gwange. Nagena ni mukolera keye masaka. Ila kati sawa zinu mbade ndi walieri mu ofisi ya ambasada we Congo. Katuli mukogera. Na nansi ndi kila message ya yagala mukolere vije vila levi vili. Angambe gwe wona wongambe ncha ngutereko sente. Angambe jasi mpolu nako, nowe mkula gawa nu message. Mpolu nako. Wa unako chiri wa ya gali ya mnimu gamba nako mionga ni mkowu unako wale sigenda sobola kanda weku kwa senja uwe ncha uwe naba sobode ambasa dawe kwa mwumu na yumu vila mkupokota lufalasa luswahili lufalasa sina aduku hata nyo luswahili sina aduku hata nyo luswahili nena ona lindu nalindu ndumanyi yuko lufalasa ulutono utono naena gena nganduela vila luswahili sokati mukugenda eri tomala gagenda yo ero ino kuita mikono yaba kulukulu ku boda obawo jogendo kusalira oba ku boda obawo wajogendo kuitira hoteli je bagendo kusuzamu uwawe bagendo kusuza oyina papula byoteka yo kate papula yo sinza ino biteka yo ze kwata kwasi byange mulundi gumuna batabani bange nimbiwa muntu omu kati oya manye engeri kije bigendo kuita mu okutuka yo kulandi bana abantu bakole milimu nijigwa bulungi ngate tu ngate tufunye yo buzibu so kati twa tukwalia weeks inga make up from now bala week ejja okay week ejja bwengenda friday nsubira nyinza okuvaya like monday so kati monday awo engende ezo ino kubala munti no ino kuumula monday tuesday awo kati awo ino kubala bile ebyogenda e Tanzania na yetu wa maliriza wa mpako da sende za neba liya bando chemba agazako tebaga la bintu ya kubanja bwemba mutese za sende ndisima hevi nukweko deposit meka hevi tebili iwo utese za na emilio ni satu ye ya kubanja takumanyi takozeji ya kuwabuwi genda emili mujange lunaku jate uomu wado lunaku nomga ante lunaku weru tiruveroro lunaku era uwo muwadde sawa zibereze ezo era sawa ezo wagenda okusindikira abagenda okunonna nze banonna mpaka wange waka era nowemba nowena komyewo era bansindikidde emmotoka nenonna eri nendeeta mpaka wange waka era ne mukugenda balina okunonna wange waka nga ngenda nga bankomyawo kiraba ekintu kye mbakolera kyamaanyi naawe eri tikiriyo. Iri dikiri yo kati iri ate kati bebana mpeje kati nabagambye mweje jo kuzikula ejo ejo weji dio wote munkwato bubi ejo kuzikula bana ate munkwato bubi bambita Kalipiro mumpembe the devil under ate muda mukunze vinga milambo ma kati ejo we nabagambye ejo bangambye ejo tosobola chikola bebangambye nimba gamba nje sobola ni bangamba tosobola chikola nimbalaga ka video nga nkute gumba lyomu kalili mu case omusajja yatidde ne ikanga mu bwati na ngamba muntu kyono gwendi naye mu luswahili alo nini ni mugamba ate wagambye sisobola siniwezi sasa hii nini hii nini onesema ati siniwezi sasa hii nini gamba
kati ate yangambye ekyekintu nyina okukwata akatabo nkwate ekifaananyi ekyo nkiteeke ku peegi nkwate ebifaananyi byebijja mbiteeke ku peegi buli kijja kirina bbeeyi yaakyo nekinu nkiteeke ku peegi yaakyo ate kino kyo kya bbeeyi nnyo kyokuziikula kya bbeeyi nnyo waabwe miliyoni makumi ago kusengula omuntu makumi ago era wenzikule abafu bange nga babiri oba basatu odda mukunda waŋŋandiira muserena naye nga weebuuza omusajja akola mulimu ki kumbaali ali mukutulugunya ebitundu by'abafu nze nkubuulira amazimagambye nsaba busabi Congo baŋŋambe nti ni waliwo mufu bwati beetaaga musengula nobampayo yadde mufu ogu omu nzira wali kuserena nange ninkwata amazzi juisi nga ntumisa amaanyi mmere nga ndya wali nababadi bulaaka ekiri Econgo gwe balya kadibo tebakimanyi ebyo byonna byonna tebabimanyi balabanga ekintu ekitaliiyo naye ate waabwe baziika wala era eyo emiliyoni anazi babazikuwa oba ogenda toba nazo kubanga omufu bamuziikira ddala wansi wala ate wali olwazi bamusima ekinya kibakiwanga bakozesa gundi mashini tebasimisa ngalo gulayinda yesima wansi zine zisima gundi bowawolu gyebamuteeka naye tebamusimira ddala eri paka eri wansi naye baŋŋambye ndino wansi weba basima wansi basima efuuti nga asatu oba asatu mu ttaano gyoyina omugjaeyo wansi ng'olina eddaala omwambuse eno waggulu asigaza mugumbagumba miliyoni ago era nze nsaba busabi era baŋŋambye nkole akatabu ako nteekewo kana akafaanani nga nkuta egumba ly'omuntu ne keesi nkwate ne wali eri ebifaanani nga byebijja mbiteeke wali byatalazo biki mbiteeke wali kati wenfunira onu w'okuziikula onu biikira mali omulugwaga leero luno mukyalo ewaffe mba ngenda kulinnya ne ku kyamaani ku mutwe gwe sente ziri eri sente ziri eri abantu tebabanazikula leero naawozese busi oba omuntu okuddaw okusabira naga wakiyazi omusajja ngugambe yaŋŋamba nti tokisobola neemulaga ka vidiyo nkalina wanenkamulaga naye lwakuba nti kali koogera mu lulimi lwenu oluganda nemugamba oni sematisini weezi sasai nini iyo nini omusajja neyekangamu naŋŋamba wanu kakati wano okuziikula omufu baliwo abantu bebajja babajja kinshasha nebabalinyisa enyonyi nebabaleeta awo nebajja nebaziikula naye ku ssente zebabalajjukiramu eri kinshasha eri okuva eri okuleeta omuntu wano aba asaba sente nyingi kati ezo miliyoni ana waabwe zibanga nga bosabe nti miliyoni nga musanvu oba kkumi nembagaba nasabye mukama katonda era wenabadde bwe twamaze okwogera naye wetuti nimbeera awo nga nyina we mulenzi wange nimugaa naye naye netufuna eno abafunga abo babiri ekituufu kiri ntuba tugenda kudda nekuseera natutandika okutuula kakalaamu zebo nkomaawa neero niŋŋamba omusajja omanyi kwata kakadde kaakano namumaze kituufu leero namumaze mukama katonda nsaba busabi sisaba mubu abeeri emizimu miraala nnya ku gyeno abaawa abeeri njabbasobola nabo bantu nange ndi muntu ebyeri kati ate ebyeri biba tebisaana kunkwatako kuba abiri biri mu lulimi lweri ewaabwe tebiri ku eno akatuleke kalipiro agere nayeega webanyiwe balirya eddala abatulaba ku mukutu gwa uganda bakubidde naba enamba yino simanyi evudde wa United Arab abatulaba ku mukutu gwa uganda byogere njagala okusooka okubeebaza by the way naku olwa specifically she tugikoze nga tubeebaza bannayuganda batuwagidde baava ebulaaya bannabulaaya abageegenja n'oluganda naye nga mutulaba mwebanyo mwebalire eddala mu nsi ez'enjawulo nga simenyeemu mwebanyo mwebalidde njala okuba te nga njozaayoza bannayuganda byogere charity Christine Suzani Olivia MCV of Africa DJ Mosh ni Kalema mwena mwebanyo mwebalire eddala okuba te amutusupportinga omwana omusajja waffe gwe tuli mu kuzimbira ennyumba nali nabalekamuoko Krisimaasi eggwe n'ennaku enkulu ziggwe ka twagala kuddamu buto twagala kuggala nnyumba eyo ye yali yani sakitegeera nze yali ee twamusanga eyalina emyaka 72 yali asula musanja netumenyawo ennyumba yesanja netumuzimbiramu akayumba katulimu kuggala
na kuchokando za chetukulayo kuwa na kusereka tuwa malili. Wetu watu komao, na fetugena ngeenda kuteka ya katono ngeenda mua ye mitualo kumi. Tuwe anziza. Tusobolo kujira. Ogima alivize chochimwe. Nefulo stopu ya mua. Fulo stopu na mua ye mitualo abiri ye. Mwaye mitwala abiri SBF ya zimutu sako. Njaga nono msajja walo msajja abere kuchalo che wafoyo wana mwaye omulimu nguna asume bilango kubafu wamulabye ko msajja afu mugenza afudde nga chilinga liba big boys wamulaba mulaba kasume bilango kubafu bale njagala kwangenda yo weekend yeno ejja bale yala genda ye mwaye omulimu asume nga bilango woboli na wozika Haliruda woyo. Halika yunga wa feri. Kayunga. Hey. Ono German. Yeah. Mpozi afude lumbe chini. Afude lumbe chini. Mpwe siba kubana. Hey. Hey. Omukuru woyo bambi, omukuru woyo. Hey. Kwa ya titu chako ya chili unique. Chili nge chichu. Hali muina kwe kwa ataku mwesike siki. Niko na mwenda. Gamba tuvere mubafu. Ya soma vile ango. Ya teka te anasomera abagize abamaze okuziki. Iyo vila ne mirimu ejo vila na jo. Osoro vila na jo. Choka atozika ako bali fresh? Jebali. Nkugambe kati jasi njaga mkama katu na mpobu wangazi. Edobu wangazi munu wagendo kumpa. Ne kati abumpa dena ye kati. Chongamba ndi oyo achiringa na wa big boys oyo. Oyo milimu sigulina. Omulimu gwe sigulina. Saga nkulimbe. Oya gana fema yesi yoku bantu. Omulimu gwoyo. Sigulina. Sija kulimba. Saga unaye. Saga teke ukuli. Kaprega sewo. Wena gana kuwa ofa. Omutubwe ofa. Wena wangeze mwagame. Tikalipile yaga ya gana kuwa yomulimu gwo kusumibirango kubafu. Jasi nalabanga bamuzimbira. Bagena muzimbira. Baya muzimbira. Bamuadetimu. Bamuadetimu. Nye nyumba bajizimba da. Yali ya jezizi dikataji finishing ya. Jasi jima la finishing. Deni baba tadeo gundi seminti nalanga wale si seminti. Nzeba jeba mpite ni kampani yange. Tujetu mkubile plasta kukwerele. Vyadala? Vyadala. Angenda ku weekend? Wabo genze yo, mugambe. Seminti waba wali. Seminti wali, Musanyu weguli. Batu ite fetuge na kuja. Nga kampani yange. Tukole kitu kolu tumukubile plaster kugwerere ngate tubaje ko sente bawo msaje na emirimu jakola ndaba ali mu department ye mune yange soka dimba sola musu yaka ero akusirisa na emale sagala seka mu department ye mufe na tuli mu department ye mu mnango loza kola mba followers jise kyangu si kyangu sebu ali nako ne linya kati gago nyina Kalipiro de mano mumpembe the devil under atemirambo man mwaka kumpe gundi amanyame ka kunsiku Ndiyo msaja tuge na mkoli. Ya lero wakande chilelo ojukoza ya kande jukola. Olabe sime zi mkubidwa. Sige zivudemu. Oya zoka jira lina. Alagi. Kali, na ye chikulu mbiyo na. Yara kumere kereza. Paganda wange. Doza mzee yu tuwe tulabi asa. Kujia kuwate nga tumuwa ofe yu. Pola mbola. Sawa tusibule tugeni. Masibule. Bana Uganda wali munsi z'ebweru. Leero nyina amasanyu meere bulijjo mbeera nga nzigaddewo. Sitera kuseka. Kubanga mulaba emirimu gyange olusi mwana. Waliwo obeera awo ng'osibye feesi kubaawo oba oyise mbingi. Bana mbeebaza mwenna abatwagala, mbeebaza mwenna abafollowinga Uganda tubyogere. Mbeebaza mwenna abagoberera Kakalaamu the answer. Mbeebaza mwenna abamuuliza ku Radio Simba kuva ku saa 12 mpaka saa 1. Mwenna mbeebaza. Namwe mwenna abakomentinga nga munjagala nga mu. Abantu bali bangaye twali ko api omwaka guno. Kirokonze sijja mmoza. Kanonde yoke ndala yoke tuleko tetre neta atanga banyinyi anga nedda nkomeza Kalipiro. kati yenda kujja kubaje bantu ale eri ko olusozi. Yenda kudanga nga simanji ke kiriyo. Somba de mbebaza mwenna mbebaza bana guno omwaka guwedde mwebale nyo munjagadde nyo ne guno omwaka ate guno cheyongereko. Kisingeko guli omwaka kubanga ati ate guno omwaka ate munyamusize dala kati mfuse kirala era ndali so tambula mawanga agenja ulo nenga ate ngenda kola
kola mbafu tewali kirala era mbebaza mbebaliza dala okwebaza kwange tikukoma metanikira bongo nayo na joli era nkwebaliza dala dala nyonyonyonyonyo metanikira bongo nkwebaza era okwebaza kwange kuno banfukamire ku mavivi gange nkwebaza nebaza kakalaamu nebaza metanikira bongo era munonya ako jamunonya ako metanikira bongo munonye ko abeerawo abeerawo kwatirekiwe mbebaza wanange katukomeo nga tuvudde ko nesi bifuna yalo mwebaza yakumpa SB4 nanze kibi kye mwebaza ako simaina kumanya nje mwebaza amwera singa mbadde era bwe nabangeze nga mfunjo yo mufu oyo munene oyo wokuzikula eri wa sente nyingi SB4 nge namulete kirabo naye akwa yaganda sente za abafu yazigana naye nyamuwa ye kirabo cyange kitono chonna chonna kinabera nacyo otuletere imbao omuletere imbao imbao nga nzijawa tezili ye Congo je zili naye ogenda zisawo zitike kunyonyi atikisoboka bana embebaza era kyekyo nkomya mwebale nnyo bwe naba nkomya okuva Congo njakudda mumba we story jemba afunyeyo neyo oli omukadde gwe baliridde Masaka tujja kudda ne big boys tujja genda yo yanki ze kengene ina mugamba nti big boy muno ayagala kusemetingira nyumba so kati onabo okomyeyo na twestula nga tugenda yo olunaku lwenkya ku machasa wa bbiri mubeereko ku Sanyuka TV kale akumata kumira mpera.